Kubanga government ya Museveni ejudde bamapya ejudde abantu abeze Museveni yansubiza ebintu byange tabimpanga naye mbadde simubanjanga kuvayo okulaga nti sinabewa ebintu naye ne baminisita bampalana nabalagoa nebintu minisita kyambadde beyaweereza ku masimu gange abantu bampana bebeku bampana bakusasa bampana basipapa bampalana bonna owulira nababbi ne baba wa secutens banyuma secute baagala okunzita. Furufiga muga katonda mugurunze nzeye ke yabiraga kubukede TV ne miragane wano kubukede fama ntewe mwala kabiringa abemba nabatambuza obutambi mubana mawulire mubadde wanonga muwala na yiga pasta iganga mumuwala na ngamu mukuba mawulira mabi ngamu muvuma mwa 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 ka TV taka lwafudde mumuwala nye paka lwafudde ne mube pula ndiwe muni mukubanya mawulire mumuandika ke birungi lwachi banansite mbagala. Furufiga tu. Nangu wako mnyonyo wa nsonga chi. Saiti wanempe wa kadi. Mbadeni na kadi. Era wampa kadi. Mba ya jinta. Nagenze ne kadi yange. Eba kewela mfairo nga mwendi. Wati kene nye nangene nyinga nentula. Musa jate na tamu na mpita. Beba mafia wa aba government. Mafia wa NRM. Kukuzi wana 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 Museveni kubanga nsusuta. Museveni kubanga mpana kubeki mchibu jenko na kila bibua. Kukuna kubwa kubwa minister. Naba mafia mu government ya Museveni nina abalaba banneto yoddaba iti venya bagala okunzita era sawa yonna ngenda kuita conference era njirabye lunako lwenja ngenda kuita conference nangira ekizibu kya gwanga Uganda nangene ekizibu Museveni kyaina kubanga government ya Museveni ejudde bamafia ejudde abantu abeze Museveni yansubiza ebintu byange tabimpanga naye mbadde simubanjanga kuvayo okulaga nti sinabewa ebintu naye ne baminisita bampalana nabalagoa nebintu minisita kyambadde yaweereza kusuku masimu gange abantu bampana bebeku bampana bakusasa bampana basipapa bampana bonna owulira nababbi ne baba wa secutens banyuma secute baagala okunzita essaawa yonna ngenda kukwata kulangirira eggwanga lwaki nva mu NRM nkwata ebyappointment yeta byabwe mbibaddize n'ebyofiisi yabwe mbibaddize fulufikokanimwabuzi wa presidenti Nene nene mpaka kadika wenye sikala salanga kwa ngeenda mnyonyo kulia mmele yawe kitufu sikala salanga njaka la mbena kumitinga president bebaka nneweda kwa tuka wali bandia loku nafuya kwa nga Museveni ampana bulika sera hata mwa mulimu goko ze gula vika nga atani kafuru figa my daughter kwa nga kufachi wangu miemitio kubanga daughter liwa ita kwecho ngeenda kula angirile sawa yona echidako. Ogenda kuza ya appointment leta zaabwe nebi ofisi lyabo. Nenda bila wate bina kibinga sasa kuba kinachembya gaza. Furunga kubanga ntambula mbula mu bobu nkenke. Sobe kwela one nkole mimi njanga bana ninji bola. Kitufu. Kanne funye sende zange. Kati sami ni mu government, sami ni mu jamu sana nicho kasa sua. Tutu funa senda abantu kala tulowoza likuti ya recent. Ntambula mbula mbula jona bade waiga na kwa mroka ngana na negwao ni wanza buli chintu. Mina ina kasene kwa mroka ngana na yuna nene neika negwao. Tunatambula nga nne mirembe janga nne motoka zange. Kuzwa tuna na wewe kuli ya kandazi. Baloza ze bali. Ya muiwa musoro. Sawa tulako wa inonywa akatunda. Mbesende yo mwo ye chikolimo. Akati ala NRM kawatuba dize bintu yawe. Babe ne mirembe kubanga gwanga. Bo basala okuitwa langa bagala mu mikono mu ngalo zaabo. Takulowo salantu balala bonna bonna. Kino tewali muntu aina kuingira mu NRM. Baina kweko mya Museveni wawe. Furufiko gamye mukulemeze yali aina ya kusubiza. Nichebe yali akusubiza byatanna kuwa. I'm going to go to the house. Nabantu abalala lawo ne night abantu abagala eggwanga abantu abagala abantu ba Museveni naye abantu abalala bonna bonna babi era wano nga bakusekera Museveni wakuwanako ofuka mulabe waabwe kati enjoy ino olukungana lw'amawulire bw'ogenda okulangirira ku bantu olabye baluyise oluyise ngenda nduyise ngenda duyita mu time yange njogerere eggwanga eggwanga nditegeeza ekizibu ky'eggwanga Uganda kati furufiga ngenda okuyitegeeza
kiketo buzibu vufika kubino byo nabi kutuse kwa tu kwa jagana mu campaign singa mtenda cha ina bizibu singa mtenda cha ina mtu amwe simba ko na ya abantu benyinyi abali musegene bashingo bubi furufiga afi abali mu government ya musegene batana abantu furufiga kubi kubinuwe na byo nabi nabi kutuse ko tewali mukuru mwena ale muye naye akubide ko kuwoya wo yakugama ndio waye my daughter no mukuru yenyini nyinyi cho gama tabitegede nti my daughter tu sis bwa ko Yena, non ne me la porte. Eh, na uchi ko zebo tu. Eh, Count on